standard lifestyle mbera okubanga kutusaako byono okubanga omanya byoyagala byono okumanya byotayagala bantu binyumyako ne ku updating akweze ensonga nosolo okumanya what's happening what's taking place nabo Kenya Trisha si Patricia nabo Kenya Trisha haimu ina amanya amazibu nabo Kenya Trisha mkula musiza happy birthday aina kuzomeza abiri mulumu November obo gatta ku myaka jo gesta manyi obo omanya bachate mwogera myaka obo gatta ku myaka jo ejo lina ku nsi kitegezo zali bonna kwezo a birthday familyo naba kwagala bajikwagaliza ne bayita munze nange jikwagaliza of course okuva wajaja Skyler enja jaja Skyler jaja waswaga jaja Skyler wali wanyo so jaja Skyler akwagaliza birthday yo nga abire mulumu so happy birthday nanga mankumkutumira akwagala President Museveni nakula lero awunzise okunonya campaign z'ebitundu bye Karamoja era nga enkyagenda kudda eri mu West Nile Karamoja eno side zeno gyabadde kutidde okuddeyo north east of Uganda then West Nile obo kwata kudde eri moyo ajumani na wasigadde ewava abamadi kakati afunye omukisa n'atuulako ne ba pastor bali aba complaining anti ekikosi kya pastor Siraje Mondo Mugisha kuliko gwe bayita Hilary Musoke then kuliko ne Catherine kusasira gemanya agatunuliddwa ennyo mu kintu kino jukira bano babafera sente ziri omubumbi buna ku butaano abantu bano balumiriza Pastor Siraje ye yakulembera ekikosi wabula balumiriza ne Catherine nti yajjawo nga presidential advisor n'abagamba n'obagamba tumula banze kaguta mba mufunye Mondo Mugisha naye ne bamuteekako nti yali patroni w'ekibiina ekyo ekya Hands Across Africa ekya Pastor Siraje we bombo nabaga Pastor Siraje ono abizaayo eyamutendeka bamuyita Pastor Augustine Yiga then I think you can see the line eke faza leke sana kakati omukulu ono president atuddo obudde we nawuliza abantu bano abadde bemulugunya bebabba obumbi obuna emboozi yevudde ne gyekomye Museveni natoa order n'agamba nti buli kiisi ng'oli government official nga yeetaba mu diru eno either directly or indirectly akwatibwe ngadde omukulu agambye nti buli kiisi yeetaba mu diru eno y'okunyagulula ey'okufeera abantu bano obumbi obuna adde mwaliibwe buto mujjukira ebyali obwiiki eno kusaasira baamutumya kulitiriti okuva gye yali mu mambuka mpaka mukachiko kama mama Edith Nakalima ne bamukunya almost for kumanona kulamba bamutadde Mondo Mugisha nene bamulya miya sura nayo Pastor Siraje yali kitalya yatemeze mabega mitayimbwa eze songa muzuri de bulungi nyo nabala bahira le musoke nabala kati Museveni agambi baddem bakwatibwe baddem babinyonyole bulungi byajja bitya Mondo Mugisha Hilary kusasira atandika ddi okweri okugenda okukiikirira president ku nsongeze kusaako ngezo nabaina bakusasira nga yeewoza ku nagamba nti zengeja ndi senior advance president advisor seetaga ku Museveni kuntuma just mako na mirimu jamu kulembeze konzo otyo nti kale kati abagambi bakwatibwe ye order yatoye boba nabyo mukazi babatadde oli omukulu ye Siraje jali kukomera ajja kukomezebwa ndoza nga 10 2 weeks I think ajja kubajja mwezi ogutandika bajja kwa muleta sobe kutobe kuli ensongezo bwe ziri bwemula banga kusasira bamusenye muto ode ise mone mulanga amuzizayo ode ise yuzwe bamuli ali ami agana kwa live ona atabukira abatuze nabalaga nti munnange nti yesi mchala muhangu era nabalangi ibigamba na yoku value ya pepa hidi zina kalima ya silikamu. Kale so, ebe biebio, ba pastor abogero wako na haba antwini jena wafiribwa, bali mituwa leji, wakati wa 2017, nukutuko uruwa lilo. Bani biebio, Siraje ya bate katekanti, agenda batu waleo mkulembeze one, agenda ba scholarship si, agenda kwa egilize mituwa komoni, wali komoni, bine biebio na baga gawali, biya sali msali,
Ade na jana kwa tuwa loku trip wa hizi laini. Okuvu urupaka na kati, mane yane emye. Tebida vikangako. Biebio nebige na maso, tunabi uliza.